nakuzo omwezi musanvu omwezi ogwo kutano omwaka 2023 mukama jombere omusajja yabadde mulukwe olwokutta isma olaxess yebaram barugahale nchiddamu public family mekwano eja omugenzi isma olaxess baram barugahale yabadde mu mission eta isma olaxess under MOK project meeting ezi jewo omugenzi zatula ku Kabira Country Club ebukoto era mu meeting zino mwalimu omukulu gwe bayita Faizo ono yali wa flying squad mwabaddemu mu meeting zino mwalimu n'omusajja gwe bayita Magada bonna bali wa flying squad bano kaihura yabakozesanga okutta abantu meeting air soka okujjawo omugenzi isma olaxess yali wangenda kuzo mwezi nya omwezi ogwokuna omwaka 2023 eyo yagwa eyasembo yabadde nga 17 ogwokuna 2023 era Kabira Country Club ebukoto ngera omukulu ono barugahala yabadde coordinator mukujjawo isma olaxess nga mukyali mugenzi radio.